Eno embaga ebadde makunale ng'entanda okulya ekibya ebadde ku kyalo Katoogo mu ggombolola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono nga baana bawala babiri Aisha ne Sharifa abaddiringanwako mutata ne maama basazeewo okwanjula Ssaalongo Habibu Nsikonkulu nannyini bakyala mu bakadde baabwe. Omukolo guno gusombodde abantu okuva ebule n'ebweya ng'abakoolutuuse basose kuyingizibwa mu nnyumba okuzaalibwa era ng'eno bakoleddeyo emikolo egy'obuwangwa n'eddiini omubadde n'abawala okusaba omwami waabwe amahale ga 55,000 wabula omwami n'abawa buli omu 2. Bawoweddwa mu ssanyu ery'amaanyi ng'olumaze batandise okuyimbira omwami waabwe obuyimba obumutendereza okusalawo ne bamwanjula. Bino ebiwedde abagole ne bayingira ekiddaala mu ssanyu ery'amaanyi nga kw'otadde enduulu okuva mu bantu b'ekyalo. Senga w'abagole azze n'ayanjula omwami w'abawala be eri abantu. Amazima gennyini ekyo bakikubirenge. Oluvannyuma bano batandise okuleeta ebirabo omubadde omutwalo gwa taata ogubadde ogwa pikipiki ng'aleese 2 mu birala aleese ente 2 ebisambi by'ente 2 entebe za taata 2 kabbo ka muwala naye abadde wa mirundi 2 enkoko z'abako nazo zibadde 2 n'ebirala. Yanzeege n'olw'essanyu eryo sisobola gaana n'enkuma mwannyinaze. Mu kwogerako n'omuko Ssaalongo Habibu Nsiko nnene nannyini bakyala ategeezezza nga bw'alina abakyala 9 nga bonna bali mu nnyumba emu wabula yasazeewo okubanjula bonna ssabbiiti eno. Amaanyi biri mu nze kennyini mu mikono gyange nga nneekolerera okusobola okulabika nti buli mukyala yenna nja kumwanjula ono bw'abuuziddwa kiki ekimuviirako okuwasa abakyala bano bonna azzeemu bw'ati. Kago kokka tewali kirala. Kago kokka tenneesigamako kulabika nga mbakyamula ne basiima ne batuula mu maka. Ategeezezza nti newankubadde abakyala alina bangi ate nga basula mu nnyumba emu naye obujja wadde entalo ewuwe tebiriiyo. Era mu nsonga eyo nkyagalira ddala okwongera ku kuba amaanyi nina mangi ntoolako matoole. Taata w'abawala bano Kironde Julius ategeezezza nga bw'ataasooka kukkiririzaawo kino wabula abaana nga bo baali omwami waabwe bamwagala. Tetulina kyonna kye tusobola kutaasa ne tuyita omwana waffe omukulu ne tumutuuza mu nsonga eyo ne tuyita n'omwana omuwala oyo omuto ne tubatuuza wano mu bujja. Omwana waffe omukulu yatusanyusa nnyo yatulaga era n'atukakasa nga tewali mutewana gwonna era naye ng'akkiriza nti munnange waba asazeewo bw'atyo siina tabu ajje efumbe. Twogeddeko n'abooluganda bano abanjudde omwami wabula nga buli omu atenda okukwata abakyala obulungi nga tewali amwenkana. Ab'enganda ssaako ab'ekyalo batendereza omukolo guno nga bangi bagamba nti tebagulabangako. Genda kuyingira gwa 6-5 naye kino kye ndabye ku mukolo guno ogw'olwaleero ewa mukulu Kironde wano Kayunga Katoogo sikirabangako mu myaka gyange egyo. Omukolo gunsanyusizza nnyo
omusajja omu najja nayanjula abakyala babiri omulundi gumu era ne babawoowa nabo omulundi gumu. Ekinsanyusizza omukyala amahala asabye emitwalo etaano y'omwami n'alabanga ntono namu emitwalo amakumi abiri kakati nankagamu etaano abantu bano babalese abazze okuwasa wano balese ebintu ebiwesezza omukolo ekitiibwa. Ekinneewuunyisa kati omukolo engeri gye guwedde simanyi omusajja agenda kusula nani olunaku olwaleero kubanga abadde babiri kati simanyi ku bonna leero agenda kusula sayidi ki ate nga mpulidde alina abakazi musanvu. Ebiseera bya musana nnyo naye enkuba etonnye nnyingi era ebintu biri mu luggya bikyabuliddwako ebigenda okuteekebwa mu mbeera efaanaganako bweti. Emyaka gye mmaze mbadde sikirabangako. Okuwasa munywemu abakyala babiri nga baluganda ate ne basoosowaza ensonga omukolo ne gunyumira ddala buli muwala ente entebe buli omuyiye buli kimu kizze mu bulungi bwakyo. Oluvannyuma.